Okuze ogwenda mufumbo. Mami akugamba. Nedda kyagenda okungamba dadi akimaze. Mbadde njagala kugamba nti dadi byonna bisasudde. Gaza mwenye nadde njagala. Amaze ogisasula owaddeko bwe nadde njagala okuwa omukolo okutegeka. Naye amaze okumuwasa. Byonna byawedde dda. N'omukolo kugenda mu maaso. Naye mami akugamba. Namirimu. Ojjukira eri gye twagenda okuziika. Gye nakutwala ng'oli muto oli myaka 6. Sembera wali. Sinategeera kyagamba. Anti muwo. Jjukirayo gye nakutwala ne tuziika omusajja wali muto myaka 6. Kati biyingirira. Yali kitaawo kye Ernesi yakuzaala. Mbonye n'ekyama kino mpulira kintuse nkooye. Mwana wange siina bwe ngenda kikola abaliga bakunoonya buli lunaku mbizibikira bakummanja emirembe gimpeddeko. Sikyalina kyakukola bannange nnemereddwa. Baagala musaayi gwabwe. Tutegeka mukolo naye nabo bagamba tebajja kukkiriza kubeerawo. Kati nange ekyokukola bannaye kimbuze. Mwana wange nnemereddwa. Namirimu nsonyiwa. Bino badde obimanyiko. Abimanyi. Tulibadde mufe. Mami kankubuuze. Kati obadde opulaninga kuŋŋamba biseera kikuŋŋambadde. Si bye bino mbadde ŋŋumye naye embeera entabuseeko. Mbeera ki ekutabuseeko? Kale kwegamba bali eri abakuzi eri gye bakuzaala mbu bakwagala. Bwera mbu n'omukolo tebaagala mbu gubeere wano. Taata waabwe abatuga baagala ggwe n'ebintu byesibye lwakuba ggwe. Nnumye mwana wange nnemereddwa bannange ekyokukola kimbuze. Omusaayi guba musaayi. Kyennesi yakuzaala yadde akwagadde nnyo. Yakulabirira, yakuweerera, akoledde buli kimu naye si ye kitaawo. Obadde opulaninga kuŋŋambadde. Obadde opulaninga kuntegeeza. Omukolo gumaze okutuuka ebbanga lyonna mbadde noonya musajja. Obulamu bwange bwonna nga nina ebiruto ng'omwana omuwala omulala yenna mu bulamu. Nfune ku musajja njagala. Nfune omusajja gwe ndete wa kitange maama nkulako omusajja. Maama wangamba ebbanga lyonna onkuzizza nkola emirimu. Nga byonna oŋŋamba ebbanga lyonna nti mwana wange yoseebitibwa omusajja olikola otya? Nga kyenkola. Maama ku ssaawa eno esembayo ng'emikolo gituuse. Lwojjukira okuŋŋamba ekyo. Lwojjukira okuŋŋamba ekyo maama. Lwojjukira okuŋŋamba nti taata gwe ndetedde omukolo si yanzaala. Namirimu. Osirika. Mwagala ndowooza eki? Munfudde ki wano eno? Munfudde ki? Mwagala ndowooza eki? Mwagala mbeere ntya? Taata yengenda kugamba ntya? Emikolo giteeke wano, kiteeke wano. Oli mwana muwala. Essaawa yonna naawe ekikutuukako. Oli mukazi. Mami yakuleetera mu lubuto by'oyagala akugambe. Wesirika. Nyina okwogera. Olina ky'oŋŋamba ebbanga lyonna obaddewo okumbulira. Ebbanga lyonna obaddewo okuntegeeza kyono si yanzaala. Essaawa eno lwe mulaba okuŋŋamba mulowooza nze siri muntu. Kyonkuba ndi nnyoko. Mama ndi muntu mama. Mama ndi muntu omusajja njagala. Omusajja mama njagala omusajja. Omusajja njagala mama. Omusajja njagala. Nenda mugamba nti bw'aleeta emikolo si wa kitange.
kwatira omwana tumuyingize muntu kati tusale magezi omukolo tugenda kutambuza tuki omukolo gwakubeera wano omukolo baba munnezinzeeko nnyo munnezinzeeko nnyo kiki bukiki bana nina ebizibu byange ebimmalutalo nange nalujja kakati ndi muliga oba oli muliga beera kakati wekuba ku kaadi yammwe kuliko nti omukolo gwa leero muddeeka muzekaani omukolo si gwa leero omukolo gwaki ate muzekola ki owaba muzekola ki ensonga tulese ensonga nkulu nnyo vamu ebyo byekisibo tumanyi ani akola ebyekisibo otumanyi ate kumanyi ntya kugambye ndi lutalo ndi muliga nze yasikira bano nange ndi ssennyonjo ndi wanyonyi kati ebyo bigamba ate temukumanyira wano waffe osiwala nani n'otuyitira ku muntu ategeera okusingako gwennyabo ani yagamba nti abawanvu be basinga otegeera mamakomaawo gwe kansooka enkubuulireko simanyi oba tewaliiwo naye zino height ze baalagira musiru zino height eziraga balagira kati gwennyabo bw'ovudde eri n'akasajja kabaako konna kampi kalinga poti okyonsungirako oli musiru ayagambye ndi mumpi nze ndi mwaiti abaganda sebo ndi mwaiti abaganda si mwami wange oli mulalu ono kitange yakuzaala nze nasikira sebo genda otuyitire kwakusinga ku magezi era kankubuulyako ekyo eky'omumpi fe kitaffe teyakola nsobi yatobeka yali atobeka sayizi zonna yazizaala haiti abaganda singa balaba ku jjajjaffe magambo nga mondaba kati kakati bwennyabo nkulaba wenna olinga mulongooti olugezigezi lwo nalwo luwanvu lulinga mulongooti ate gwennyabo gwesebo yakola okukanga obulamu bw'ensi eno naawe nkulaba olugezigezi lwo lususu owaaye nze ndi ssennyonjo ndi wanyonyi genda otuyitire kwakusinga amagezi saawa nennyoko obusiru watwala mwana nitwala bwataata yewaddeko obujulizi ogambye obusiru watwala bwani nedda oba taata yeyebusiru nedda mama mugezi kale genda otuyitire ennyoko waaba yategeera maka bw'abaamu olungu bangu olutegeera gw'oba oleeta oyo atumanyi wano wetuzze nga shika bano obusiru bagabako ne basigazaawo omwana yeewanna ne mu busiru kulole y'abasiru yabalera mbunatwala bwataata aliwo gwanonye kakati bababye kyokole basagala maama era babalekera mugenda ofe kweza empwaya jugasiya osanyusa otulaba nnyabo osanyusa otulaba tetuze mu byakusaaga tetuli mu byalwali tuli ku nsonga ya simba teri kyotamanyi embalabyera amateka nze lutalo ndi muliga okimanyi bulungi nange ndi muliga sikyeyanjula wano kubanga okimanyi kikyamanyi gweoyogeranga ani wano nyabo njogera nanyini mbwa soogera nambwa okiwulidde wenno siriwala sayakuddeyo kummanyira maama ono mutereeze nsobola okuvaano nga kubye nebamanyi amanyira oyo amanyi baaba ababiziika okumpi be babireetera okumunya abantu bano kamba kuweera erisiiti olwaleero leka nnyabo gwe baleese otuvuma leka gwe baleese okutegeera akutegeere wamayo oleese nsonga ki lwaki mubeera mutulinnyirira buli kaseera gwe kitange yali akuzaddemu omwana oli musiru omukazi yagaba omwana yafudde nyabo bwewagako jangwe njagala ombuulira ensonga mukadde kano kennyini omwana omutuwaddi tugenda naye ti kyekituleesa bannange yensonga ngikolako ey'omwana era kati musanze enteekateeka saawa yonna mubakwasa saawa yonna eriwa naawe saawa yonna erwadda bwali nono ng'ababuka nnyo oyogera birala nano bwe mwateesezaayo ndi mutowe oli bwereere naye
waffe obusiru obubajjudde mwena bwebagatta wano mu Buganda omuntu ng'alina ensonga mbu mubanja omwana simanyi muganda waffe omusayi gwazaawa okwata omuntu omukulu n'abawerekera naye ntunulira nyenje ebibiri mujja musaatuuka kiki kyamunonye Gasiya kiki kyamunonye omuntu omukulu zendiki baabandeka omuntu omukulu zendiki kakati nyabo simanyi oba abakulu oyagala bamusabo ono gwolaba ekitaawe w'omwana fayini yekitaawe w'omwana kiki yali amukoledde okuva mu butama kiki yali amukoledde kino kye nali mukoledde nakkiriza obusika wakkiriza obusika n'ogattako ki ngenda mutwala toyina gy'omutwala kakati maama mbadde nsaba nze kangende nteeketeeka omwana naye ngenda bawa olunaku olutuufu wiiki eno nga omanye ebintu gekiro omanyi musayi bwa nnumba osiriwala bannange munsonyiwa temunsaba temukiyita ekyangu yogera wemutale bw'oyogera ku nsonga za kusula bubinza ensula bulungi kiki kyoliko tuli mikono wakati bakubanja omwana ogamba ngu essaawa era bamutwala bagenda mutwala nabwe tontabula kakati maama nze ensonga eyange nafu nyangu nnyo nze simanyi omwana omusayi nze sibi ebindeese wano ompulira maama wabula omusika wa kitange omukuza abeeta abakuza newakkole tuli bantu bakulu yatugamba okubaako ekintu kyonna kyatuwa tulina kubanga ffenna tuli wamu nze tewali buzibu oba tujja wano wabeera asayiningira nze nga ngenda omusajja wange banamuziba nakoze njagala kuwasa nze siri mu bino byabuzima bya musaayi nalujja nyabo nakugambye tonkomako nze ensonga ezange wadde essaawa 12 okuva wenjogerera singa okakasa nti onaaba otwaza omwana tewali ssaawa ate temudda wano kiki naawe ogereka mutumanyira njogera nannanyinigwogera namumanyira wonna oli mumpinga obulamu bw'ensalo nga naawe omanyira omuntu genda mulekerawo tulinyira kati nkuba mwana gwe mwana gwe ngenda kiddamu omulundi ogusemba gwe mwana gwe okimanyi olina eddoboozi eriyimba olina mu luzungu kye bayita vocal maturity oyimba omuntu nawulira omunyenye enkule nga bumutambula ati mbadde wali mu nsonda nga nkuwulira oyimba eddoboozi lyo linsika liŋŋamba kamasu jangu eno nzuno obula ekintu eki mu bulamu bwe bwonna mukama akuleetedde omwoyo omutukuvu wayimba dda abantu abadde tebakuzuulanga nina ekintu kyempulidde ng'oyimba oti nempulira obuntu nga buntambula mu mubiri olina eddoboozi eggumu eddoboozi eritambula tokikola ekyo ojja kunzita tokikola kyewasabirira edda mukama akikuwadde bulijjo onoonya maneja nzuuno njagala nkumanejinga physically manajange abitex yes tannakuzuula kyolina olina ekintu wakati mu bulago bwo talent eyinza bulaka managing olina ekintu wakati mu bulago bwo nga nzenze kasoolo kijjamu oyimba njagala nfuuke maneja wo nkuwonya ebizibu kuba wenna nkulabye otunula bizibu olina ebizibu okuba kaviri kawaggulu mpaka ku bigere wansi bitandikira ne ku simayiro yokka bweti kiddemu mpulira nyinaki olina ebizibu okuba kaviri kawaggulu wewotunuulira bwoti alina ebizibu afaanana nganzi ebizibu bikuganya okuwanvuwa buli bwobanga owanvuwa oti ebizibu ne bigamba kamu otegedde olina ne bwoba simayiringa busimayirinzibwa oti simayiro tekwayo lwa bizibu nzuuno nzize nkuwonya ennaku mbuulira kizibu ki nina sente nze yawulahamu nina kampani y'emisumaali bagigula e Malawi yogera bwogezi nti onjagala kamasu ompa omutima gwo ntambulenga nagwo nti mu bbanga nti kuba gugwankwate kkiriza ngenda kumanaginga musically and physically kyogere nti onjagala kyogere bwogezi nkubulira ekiddako obona ennaku nze gwekenyeyo ndabikira nga ateese bola omanaginga enzi ndabikira nga ateesobola
wano mbuzabuza bantu mwana gwe njagala kukolera ekintu eki njagala kyogera wagazi nti onjagala nkuwonya ebizibu by'abaani simanyi olina kizibu ki renti yakutawaanya transport money biki ebyo byonna peace kwegamba nnyabo wasalawo kunneekweka landlord onziruka enju saazimba si landlord wange simanyi peace yitawo wano bitakuwa kikikyo ewuna kajayo ennaku ezi 3 tosuulamu tosiibawo ombuzaabuza deeti kosasulira ozimanyi kati njagala sente zange kola byokola byonna ompe sente zange abangisa ennaku zino tebasasula sigwe wekka bantu tebasasula piisi enju saazimba za bizibu nkugamba osasulira mu budde ki era wa gye nyina okusanga kweteteekanya omusajja wo nze ompe sente zange tokikola siri mukazi baawe sinze ekyo kitereeze mu kitange era bondabidde wano buli wajja waka nga siriyo omanyamba nteteekanya kulaba nga nkutuukako sigwe weka alina ebizibu naffe zitubula olaba zibula gwe landirodi kakisasire okupangisa tosobola kunkubira nti sinafuna sente wali okiŋŋanga kati sinabanga nkyazinoonya bwolaba nga siriwo mbanji yayiya kulaba ngeri gyenkutuako tubakazi abaana ku masomero naawe okimanyi twakava ku covid sente tewali naye zijja kati wuyo muyiiyi mupeza siva wano nga tonnaziipa nenawe landiro siva wano nga tonnaziipa oba sikyo ngenda kufulumya mu nju yako ke omupangisa nnyonnyola naye lindako obadde wana abadde akuteeza obugambo dakiika 2 zenkuwadde sie kozi mukwano badde ogambayinza kunkolera biki badde ogamba ki anakolatya buddemu okompulira obugambo buli wasose kugamba mbadde ŋŋambye tinsobola okumaneginga vokale netereza vokozizo musiki ng'oyimba tobaano ku bulago ng'omujja eno mu diaphragm ng'oyimba eddoboozi ne lyambuka liti otegedde n'okola ne ku kya ssente osobola okundabirira osobola okupangisiza ennyumba osobola okungulira biki kakati awo wenjagala kukubawo nyaawo ŋŋambye nsobola okumaneginga vokale eddoboozi ng'obadde oyimba olijja wano ng'olijja eno wansi ate ku byempulidde osobola okunyamba ebizibu renti biki wowenjagala awo va ku byamaloboozi byonna bisobola gwenkolera ekintu eki kimu sooka omalirize landirodio ndi wano obadde bulinzi lindako naawe yitawo wano yopisi osala amagezi kunzirukako ngenda kufulumya ebintu byewabweru bulira taata amazima nange nkooye sikaaki naye ondabisa nnyo ndi mukukyakala ndi mu valentine omumanja osanze mu dduuka omumanja muli mwamu osukka oye landirodi wadde wasimba ennyumba okupangisa kwetufuula bitone waleeta okuzanyisa buli lwowanje kyalo kyonna ng'okimanyisa ebizibu birina naye naffe embeera entulwanyisa n'enjusi eryawe ekiisa naye amateekateeka bwetuziika ku nkoko goyomba bwetubanja kyokino twetalabye oyagala mubanja omulabe namalira muntu omazeko emirembe n'enjusi kyamayomuliwaka landirodi tusekubisa nkwaye zawende wona landirodi yeraganga lodi koye landirodi sekoye yeraganga lodi wangamba sikumenyera nyumba nongobya ebizindalo nongamba mazzi togondona nesana akazindalo mikwano gyange yekigobebwa Oliwa, nanyonga. wanje Ndi wakawa, mwoli ludde. kanzije Yangu wa. otuuse nawe nenkukubira simu n'omala emyaka Ngondi wasuse
soko nawe olimba utadde ku pressure ng'olinga agamba kino ky'ongamba kyekikyo kati komanyi kugamba ki kiŋŋambe nkiwulire mukwona ebintu byatabuse dda bitya omusajja bamutwala tekisoboka naawe emirimu afunvubidde omusajja amutwala namirimu talina kyatunyonnyola akirina kubanga tubadde na wano n'atusanga ne bbaawe badde nina ebintu byange baawe gwayita bbaawe kati ne kamugamba mbukakati tutuno babiri londawo ne balondako ye negumiza naye ngaafa lindako nembatiisatiisa naye nga beetiisatiisa kwano otegeera bulungi oba tokyassa ndi ku muzuuli oli ku muzuuli awo bwe busiru bwensiiba nkugamba gendera ku magezi genkuwa sweetheart sirina kyesikoze nagamba gendayo osuleyo kumwebiri esatu eneetaano bwansulayo nakola atya ekyo ekisajja kyawutaala kitya ate katonda muggulu kindeka buliri nekigana nekisula mu ntebe awo bwenkomya otutegeera akuleka buliri nasula mu ntebe andeka mu buliri n'agenda entebe nemweyimirira lindako oyinza okuba okayanira nasi muganda wange uwa ndamugenda kukyenkeera okaabe uwa likano mbulira ekigenda maaso kyo ki ekigenda maaso nze nkugambye ebyo byoyogerako bikadde naye ebyo tebyabaddemu kaakati ebyo byonna birikiriya kati kola bwoti mwetege kati waliwo okwetega okusingakawo naawe bw'obanga oŋŋamba nti wagenda ewakawe n'osulayo emirundi gyonna naakulaga nti akuleka mu buliri n'agenda mu ntebe genda ewakawe ejjamu engoye zisuula eri bulage nti ozze kwebaka olabe kyazzaako ng'ani akoze ng'ani akola ebyo kugwe kati bwe ngendayo negenda mu kirabiro nenaaba nenebaka tekimala nina kumala kusigala kutenendi nentaayaya nanyonga leka kufuuka mwana muto nanyonga leka kufuuka mwana muto siri mwana muto naye bolububi omwamba naye bira byakisi kati kwata mukwate ani agenda okukwata omusajja lindako ekitiibwa nti nakujja omusajja bwe buzibu bwe mulina bakwata abasajja mulekerera emitima gyammwe kyebyetaaga ne mulema okwatula ensonga zammwe nze omutima gwange teguli mukwata omusajja lindako okuza kutuuka otokwadanga ku musajja nize nanyonga banenze nga nkutte basajja olutuuka bw'obanga kyeyagala okimanyi okinnyonnyola ntya nti nkwetaaga era nze nkyali mabe kati nze sirabangako na ku musajja mutangambaawo kati okayanira ki kwata omusajja kati bw'obanga tolabanga ku musajja bukyobaawo kati okayanira ki njagala kumanya bibaayo birekerefe ababimanyi nanyonga mpozi ng'oluyadde omusajja bamutwale saagala awo ntabuka saagala kutwala musajja ebyattoka ebyaddala owuli omwetaaga nnyo owuli omwetaaga nnyo kati ntawo bulambirira mu ngoberera ojja mukwata lwa mpaka agenda okukwata omusajja naawe naye bano nabo nze ndi wano yagala okunkwata ndi wano bagala kukwata atabaagala ekimala kinfunza bwekiti nti kinkwata sikirwanyisa nnabuze ate wekinkwatidde nenkyasivaawo nekijja kinyongera bana balanga bagudde ebbeeyi kukwata bukwasi nze tebayinza nakunkwata kansembera mugabugambe kale naye nakukwa hello kola bwoti jiwe sendigina wangi
Ate kumanyi olimpichita bulungi okusinga abalala. Nayeetya. Olimpichita bulungi okusinga abalala. Oli bulungi. Nnyo. Kiki? Nkola ya kigagga. Oli otya? Sendigina. Wangi. Obadde ki? Omanyi kyolina kyotemanyiiko. Oyogera bulungi. Naye omanyi nti nnyina gye ndaga. Wangi? Omanyi nti nnyina gye ndaga. Kati ngenda kukugamba ekigambo. Nze nategeka enguuka. Ngenda kukugamba ekigambo. Kakati olaba. Kola booti. Abinda akusoko nze golaba. Nze wano mbalimba bulimbi nkolawo nze ndi mugagga. Ndi mugagga. Oli mugagga? Sendigina. Mbalimba bulimbi. Kola booti. Sendigina. Wangi. Sente. Zeni mugagga. Wabyani. Sabye. Setukozesa. Zeni mbega. Mbega wa government. Naye zokasiri waggulu. Tomanyi fe abavuga nnyo n'omusajja batwale bakisi. Obadde ki? Kati kola booti. Sendigina. Kigaanye. Kati kola booti. Sendigina sanga akumalira kudde. Sente zompasi. Kiki? Kijja. Kiki? Kiki ekijja? Obadde ki? Nkwagala. Bukulu. Down. Omanyi gozanyirako. Nze sizanyira ku ssente. Essente yange tebagizanyiramu. Okoze bubi. Omuntu badde mupolotanga n'atera okumuggiisa naye kibi kyagambye. Taagala ojjejjenga wano. Ayagala obeereyo ng'eyo mukuleetere mukutuuseeko ate kati ozze omukanze. Sendigina. Omulundi omulala bw'obanga onoonya bw'omanyira noonya banno bwe mufaananya enviiri. Oli akyakugambye? Agambye ki? Agambye gwe ng'omumanyira okumugamba kwate n'ojja wano. Nze muganda ogenda mu kati sijja wano tuneeyagalira mu zoo. Wangi? Tuneeyagalira mu zoo etali bantu. Ngenda kimugamba. Kagenda kimugamba. Sizanyira ku ssente. Nze sizanyira ku ssente. Era ngenzagala. Wangi? Olowooza osobola okunziba. Omukazi atutte ng'olaba atezo mmanja. Ssebo. Omukazi atwa. Ozimuwadde ng'omugambye ezivudde wa. Era mbadde mugamba nti omugagga oli ategeka enkuuka ategeka maama fiina ategeka buli kimu yazikuwadde. Tosaagira mu bintu bino. Nze sifiirwa. Essente yange tegenda bwetu. Ate ani akubbye? Oteekwa kumumpa omukazi. Era ngenda kumugamba nti omuleeteewo. Ngamaze ogenda. Naye omanyi okuzanyira. Mugagga okubira mwe. Otegera. Obadde kyatedde ono. Omanyi odusiza omuntu wange. Kiki mutawaana? Anzirye nze ate sibbwa. Kiki? Sibbwa. Abasajja abakulu mulimu kwekuba mpi. Namutuma. Nanyaga. Namutuma wa mukazi nangamba amuleeta nangamba beereka tofaayo musanze ate gwagwana. Gundi yaffe enkadde. Omugaso ogusooka biodigester ya layisi. Okusinziira ku eri gundi yaffe enkadde bayo ya layisi nnyo bakasitoma betukoleddeko ekyo bakiweerako obujulizi n'abalala batukubiddeko bakiweerako obujulizi ya layisi nnyo okusinziira ku eri yaffe enkadde. Ekyokulala etwala ennaku ntono nnyo okuggwa ejja kutwalira ennaku wakati w'olumu n'ennaku 3 ebeera emaze okukola ki okuinstallinga wano ng'ekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumuyita drainage work kutambuza pipe okuva mu nju paka ku system wano naye nga ogiinstallingawo kikutwalira ennaku ntono nnyo. Ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda n'abo bennyininyini abali ewagazi lwa nsonga nti
tegendako kisiraabu kino eno kyewalabanga oluusi kiriko fuuti zaakyo 15 ku 2 kiba kisse space nnene nnyo. So ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo nga we twalisanze ettaka liddawo wafuuke muswetwe nga wekyabadde. Omugaso ogw'okulala space yo ogisigaza nkino olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga weryabadde keeba emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu. Ekitali kweri gundi yaffe nti twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye wano eno obiseewo bulungi ettaka peeva zo zigendako omuddo gw'ogusimbako pasikalamu gwe njogerako. Sisitemu ng'eri eyo bali bajja babuuza gundi yo eririddawa naye ng'eri wansi eyo waliko pasikalamu oluusi oyo opaakinga nako emmotoka yo. Ekyokunuunwamu ekyo okunuunwamu tenuunwamu tukiyita no emptying. Tetunuunamu mu biodigester pozi nga twagambyeko just mayinja gegetaaga service eyo mudda oluusi nga nawafadda n'abaana be balikola ki be baliga service nga amayinja naye nga yo tenuunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti nno emyaka giba 2 3 ojja kujja okole ki onuunemu. Atwetaaze ojja tusanga Kamokya. Tuli plot 45 Prince Charles Drive. Gye tusangibwa ennamba z'essimu kanziddemu. Airtel eri 07017669992. N'endala MTN 0789224230. N'ennamba zaffe endala tulina ennamba nga 3 zonna weeziri wansi awo. Zonna osobola ozikoonako oba WhatsApp oba ki oba ojja tutuukako tukwataganye